Kale, nze waso Emmanuel, mwebale kutugobirira kansubiye muli bulungi nnyo, mujebale kuchi mukwasaganya, tuli ne Banafa Rose Construction ku nsonga z'ebyokuzimba, abajja kuzimbira enju yo lockdown ng'ewedde, babookingeko, osobola okubanga ate omanya ekyetaagisa to make sure you can have a good house, okubaako n'ekiwekwasaganyiza. Ebigambo Sheila Kashumba bye yayogera ku NTV, olw'okumusasula emitwalo etaano per show eya The Beat ne kkumi n'ebyamuwanga ku Style Show. Ebigambo bino byaka byatabula nnyo abantu, and yebadde story of the week. Sure, tewali story esinze kutrendinga nga story ya Sheila Kashumba, era ezinze buli muntu n'ebirowoozo okutuuka aggulu. Tunutulidde entalo eza buli kkala, abantu bangi boogedde ebigambo ebya wano na wali. Terutumiddwa mwana minister waba yeyita minister abamalaya, of course kati yafuka minister abamalaya amanyikiddwa nga Bad Black, naye avuddeyo neyakubira omulanga n'agamba nti mu butuufu nabo nga bamalaya beetaaga okwongezebwa emisaala. Agambye nti bamalaya beetaaga okwongeza ku bbeeyi. Bad Black mu tweet gy'awandise, si musanyufu wadde n'akatono ku busente obasasulwa. Okusinziira ku Bad Black, bwati bw'atugambye mu tweet ye, atugambye nti after reading all Sheila tweets, nafe ba malaya we should raise our prices. If Nakazibwe and Kanare Mugume are paid 50k per show, who are we but earthly happiness? From today, ba malaya prices have raised. Tetuagala kamanyiro. Omukulu atugambye nti olaba Nakazibwe ne Kanare Mugume n'abalala kuba kati bebamanya abaliwo bafuna mitwalo 5-5 per show. Kati olofe abali abasibuka essanyo lyensi yonna, lwaki temutuongeza sente? Bad Black ayina okukkiriza nti bamalaya basibuka essanyo lyensi yonna. Lwaki? Because it's believed that says sex is the source of happiness in this world. Kituufu oba si kituufu? Bwabe wambu ambuusaamu awo ne oba ne sente mmeka, but if you cannot the word of na sex, there is no happiness. Bantu bagamba ne bwofumbirwa amatiri bonna agenkanawa, ne bwowasa abakazi bameka nga you can't have sex with them, mbu tewabaawo ssanyu era omukwano ogutaliimu sekisi teguliyo. So bintu bingi ebiri awo nti onooba ali stressed atya naye mbu sekisi akakanya obwongo. Kati Bad Black ayina okukkiriza n'okugamba nti bonga bamalaya be bavaako essanyu ly'ensi yonna, kubanga mbu baguza abantu product ezibaleetera essanyu. And omuze gw'ogula bamalaya muno mu ggwanga guli common, of course mukimanyi Uganda bamalaya bali kutunzi nnyo ababagula nnyo abantu, of course n'olaba abasajja abakulu abenkane ni kubiri class abakazi babagula nnyo, kuba singa tebabagula singa tebaliwo. Bw'oda zotambula mu Kampala wano ne mu Uganda, tosobola kutambula ku kilomita 3 nga tosanze bakazi betunda. It's rare, almost mu buli kabuga, mu buli trading center mu Uganda muno mulimu abakazi abakola ki, abetunda mu categories ez'enjawulo, either ku street ng'ayimiridde oba ku simu ye ku WhatsApp group oba emuyita bawooka bw'obosanga mukubo n'otegula. Ndozi ekyo mukimanyi. So experience wise bamalaya bano sente zaabwe zitandikira ku 10 as low as 13 ne 12 you can access a woman, I think, ku bakazi bano abetunda. That is okuva ku border Eregu okutuuka ku border Emutukula, okuva ku border Busia okutuuka Empondwe oba Ebusinga Enyahuka, you can access a woman okutandika ku 10 meka 2 ekitono. So wano mu Uganda bamalaya bali ku price of kwa ku 2,000-7,000 abana bagenda ku 1,200 n'abakirasi ndala bagenda mu 8-10 n'abalala buli omu okusiza bwe yeramula ne ku kirasi kwa looza kwali ne ku level kwa looza ku yeetundira. I think so. So Bad Black naye agambye nti fe tuvaako essanyu ly'ensi yonna, abantu banyumirwa nnyo obulamu nga batuguze, naffe mutwongeze sente. Bwe kiba nga bapresenta abaakabi nga Kanale Mugume ne nakazibwe musingo kutya bafuna zike, olwo ffe baani okubanga mutuwa obusente obutini? Naffe mutwongeze sente kuba ffe kyetukola kisingako ne kukyabali. Ffe eryaffe essanyu lya nsi yonna buli omuli yettanira, n'olwekyo mumekinge sure mutwongeza sente. Bad Black atotudde muganda wange oyo yagamba ye minister w'amalaya, and of course she is, because nejjuzi ministry yamutendalinga ajja alabike nti ayambako era katadde wansi onagamba nti minister w'abamalaya, and of indeed akifunyemu, because era ministry kululi yamuvayo nemugamba nemuwa ddiyo nemusasula
akozesa platform ye nga minister abamalaya ajabulira abana abobuwala bakizulanga terujja kukozesa abaana basome social works terujja kukozesa abaana ba mu office tulina okunoonya omuntu afittinga mu kiti kyabamalaya ajabulira ndidi yapasinga message ennungi gye ndowooza nti yawaayo obubaka nga bwamulembe ddala ovuchi netuka gye ino genda so oyo naye ataddewo ekirowoozo kye n'agamba mbutuufu mu bwongeze sente mulekera okuba nze wasoma nbiri.